Mwanyina zono agambye nti weebale nnyo Essaala ng'obuweereza. Munange nze mbadde mmanyi olwokusatu lwe lwawalumbi, naye weebale Essaala ngo. Munnange nze nakula mmanyi nti olunaku olwokusatu lubeera lwa kisiraani. Era abantu bonna bakimanyi nti olwokusatu lubeera lufu, ennamba esinga obungi. Naye munnange bali bamagulu meeru baakitukuliye etingamu, omuntu asobola okukuumira mu kutya ebbanga lyonna naye nga akukuumiddemu lwa kigendererwa, nga tayagala omanye, n'akukuumiramu nga tayagala obeeko ky'otegeera, obeeko ky'ozuula. Naye munnange nkujjukiza oba ntwala omukisa mwenna okubategeeza nti olunaku olwokusatu lubeera lwa Jajjaffe Mukasa. Wano ennaku zaffe abazunzi nga tebannajja tulina bwe twali tuziyita, okugeza nga olwaleero lunaku lwa kusatu lwa Jajjaffe Mukasa. Ewiiki wano ewaffe gye tuyite Dimansi. Ennaku z'omwezi nga bw'olaba nti olwaleero 16, ffe tugamba enzingo 16 tuli ffenna, ate era omwezi gwe tuyite zuuba, ate omwaka gye tuyite eddaaza, nti eddaaza tuli mu lya 2023. Awo nvuddewo. Kakati olunaku luno olwa Jajjaffe Mukasa mwakakasiza ebyobweza awamu n'emirembe. Bw'obanga osaba, fubanga nnyo okumanya ani nannyini lunaku luno lwe ndimu, kubanga y'aba aweereddwa obuyinza. Jajjaffe Mukasa ng'era bw'omanyi nti bwe baba nga bakwasizza omuntu obuyinza, gwe mutegeeza buli kimu. Kati Mukama Katonda bw'abanga olunaku luno olwokusatu yaluwa Jajjaffe Mukasa, kitegeeza nti tulina okumusaba ennyo mu lunaku luno. Nga bwe nabategeezaako gye bwavaako emabega nti essaawa buli ssaawa eyina nnyiniyo, kyokka ate n'olunaku luyina nnyinirwo. Jajjaffe Mukasa tumanyi nti Kabaka w'ennyanja, era y'akulira ennyanja zonna. Ntegeerekese bulungi, era bw'oba omusaba osinziira mu bwakabaka bwe okumusaba abeeko byakuyamba. Kale nno bwe gutyo bwe nkugambira nti fukamira tusabeyo ku ssaala ya Jajjaffe eno eya Mukasa, asobole okubeera nga naawe awulira okusaba ku, kubanga munnange ye Mukasa w'obweza. Tugamba nti Mukama Katonda waffe, olwo tumaze okweyanjula nga bwe nabagambye, tusookera ddala kwebaza Mukama Katonda kubanga ye yateekawo omusange ogwo gwa Mukasa. Nti Mukama Katonda tukwebaza okukola awamu n'okukuuma, tukwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu, okulya n'okunywa n'obugabiriza obulungi. Mukama wange Ssaalongo Jajjange Mukasa, maama Namukasa n'ezzadde lye ly'abaana abalongo n'abambowa, mbeebaza ku lw'enteekateeka zonna ennungi ze mutaddewo mu bulamu bwange. Ssaalongo nsaba osiime nga bwe kiri nti gwe nannyini nnyanja, era gwe nannyini mayengu. Amayengu mangi agajjudde mu bulamu bwange, amayengu nga gantwala ke kadde. Mukama wange ofuuke empagi. Nsaba okkirize Mukama wange mu bizibu ebingi. Mu maka gange mwendi amayengo mangi, mu mirimu mwendi amayengo mangi, ndi mu kuyuga nzira eno nzira eri. Naye Ssaalongo nsaba osiime, onsaabaze, onsomose okusoomoozebwa kuno kwe ndimu. Ndi mu bulumi obutagambika, naye nsaba ozibikire ebiwundu ebindi ku mutima eby'okubonaabona n'eby'okukaaba. Mukama wange nsaba okkirize okakase olunaku lwaleero sigenda kuddamu kukaaba mu bulamu bwange, nga bwe kiri nti otambulira mu byeru nange bwe nsaba onzigye mu kizikiza. Ntambulira mu butalaba, buli kimu ekyange kyonna kiri mu kizikiza. Naye Ssaalongo nsaba osiime Mukama wange, nange onteeke mu kitangaala, oyeruse emikisa gyange, oyeruse emirimu gyange, onteere emikisa mu zadde lyange, onteere emikisa mu mirimu gyange, onteere emikisa mu bantu bange. Mukama Katonda wange, nsaba okkirize ku lw'omusange ogwa Jajjaffe
Mukasa guwateka kumwaliro nsi. Mukama wange mwemba mpita olunaku lwaleero olwokusatu lubeere lwa njawulo, lubeere lwa kitiibwa. Mukama Katonda wange nsaba okkirize owulire okusaba kwange nga mpita Mukama waffe Jjajja Mukasa, Maama Namukasa n'ezzadde lyammwe ly'abalongo n'abambowa bonna be mukola nabo emirimu. Bakama bange nange mu nsaabaze nsobole okusomoka ebizibu bye ndimu mu bulamu bwange n'abasinzanga. Siribakoowanga era n'abatendanga obutalekerengaawo emirembe gyonna bweza nnyo bweza ddala. Ky'otalina kwerabira gy'osinzidde ng'osaba essaala. Tugeze nti kati nganzi essaala eno ngisaba nga nsinzidde erwengu na misunga. Mukama wange nsaba owulire okusaba kwange kutuuke gy'oli osobole okunnyanukula kubanga asaba yaweebwa. Akunkuna yaggulirwawo era eyeetunda yasonyiyibwa. Mukama Katonda wange nsaba ombeere bwe gwenneesize nsaba ompaniriri. Saba Mukama Katonda essaala gye mbabadde buli ayiga okusaba, embeera gye tulimu ya kuyiga kusaba, buli ayiga okusaba osobole okubanga naawe obaako ky'oggyeemu abankuumire.